Ssaalongo Dan Mugula y'omu ku bayimbi ba Kadonkamu abamaze mu kisaawe ky'okuyimba emyaka 5 naye abafe. Ssaalongo Dan Mugula y'ani? Biki by'ayiseemu okuba nga asobodde okunywerera ku mulimu n'atawanga kudda wano na wali? Bukede TV kw'oba osigala ffe tutunuulire Dan Mugula mu byafaayo bye mu bigambo bye nga tuwulira. Situjja kulinda lwalivaawo tugende tunoonyereze bannaye Dan Mugula yalyanga mmere ki, yayagalanga biki mu biseera bye eby'eddembe. Kale kankwetere Dan Mugula ng'akubuulira gye nvudde. Era nga nvaayo buvinze okujja ano mu kibuga ano okubeeraberawoko kubanga era ne wenjogererano nze sisimbanga wano Makanda. Nalemerayo mu kyalo. Gwe serebo w'amaanyi bwoto. Kyalo kirimu kirungi. Nze nalemerayo. Era muno nga nzijja kukola mirimu gyange egyo nzirayo. Kati njagala omuntu ali ku Bukede TV omunyumizeeko. Kubanga okola n'omuntu nga mudongo kakitwala ebintu tekiba kyangu. Abakyala bangi bamwegwaniza. Bajja okufuuwa ssente, bafuuwa birala, bamukuba obwama. Ekintu ekyo kisanze otya? Ekintu ekyo kyankalubirira nnyo naddala mu biseera ebyaggwa. Naye nakigumira. Tunyumizeeko ffe tutulyaza amaanya. Nedda kubanga munnange bw'obanga ddala ekintu wakyeteekamu ng'olina okukikola olina okugumira ebirimu era bw'otoba na bugumiikiriza tosobola kukola ki kumalako na bantu ba ngeri eyo. Sooka baba babaagala buli muntu amulaba amwegwanyiza kati gw'olina okuddira amaaso n'ogaziba n'ozibikira n'amatu gwe n'ogamba nti anti ekyandeeta nkimanyi ntambula ne yakufumba. Ati yenyaga ndi kakati yetangaze. Ate mune buli kitongole bw'olifumbirwa omusawo nti ho ofumbirwa omusawo omusawo batambula okufa. Bw'olifumbirwa wa tekisi nti ho ekizimba tekisi kira. Kale kugabulwa olaba n'omulimi obulimi gw'olima naye bw'oti. Kukyala. Akulekawo n'asaza. Oba eggulo ng'agenze mu kirabu. Talinda na baggulu. Ne bw'oba ofumba adduka. Ate obanga mukama guyamba kitambisiza bitango batanguba ekyonjagala nti akimpa nekyembadde sisuubidde mu kiseera ekyo era obadde okirowoozeza kiseera nyo okusaba asaba ate bwana aba talina ssente bwana nga nti sirina jja kunyiiga kakati sisaba naye muno ate ogenda okulanga olumu kyembadde ndowooza okukolerera oboolyawo ngaakinduusizaako buyimba bwe wayimba bulijjo kaadi eyita omwami n'omukyala we kayimba ako kyali kikutuuseeko nga mwami Mugula akuleka waka sekyantuukako naye nakisanga mu bantu ng'abantu abasinga naddala abagagga abo be mulaba beevuga abo tebaagala kutambula n'abakazi baabwe omukyala amuleka waka n'alyoka anoonya ow'ebbali ne bagenda saawa yonna omukyala we n'asigala nga tavaayo kubanga alowooleza waawaka wamuleka kaakati bwe nakinoonyereza ennyo ne ŋŋamba afaana kati weeyita oli wabbeeyo oli mu mmotoka otambule kyokka odidde mukazi w'omulesi awaka otambudde n'oyo ow'ebbali kati owooyo alivaayo ddi ate nga yasalawo okubeera naawe. Bulijjo kaadi bwe zigabwa ekintu kye mmanyi eyita omwami n'emukyala we naye ddala abaami ekibeeyawuza ng'owoza omukyala kuuma byawaka nga teri bambi entebe baazitegese eyiyo neya mukyala wo kati omulesi obeera musobya kati eyiyo olwo n'ogabanga be omulala bw'alabanga n'amuyiwayo ng'olwatwala ow'ekikuukira ekiva mu ekyo ye mukyala wo obutamanya omulembe bwe gutambula bw'agenda okutuuka ku mikolo lw'omututteyo ndaba nkugambya swala n'atoba wabaawo oluusi ku mikolo ebintu eby'okulya gamba ennyama eno eyamutooleko
mumpisa ekifiba lagira kimu mpozi nga agigaba yakudide muna yateba olububuya n'obutamanya ebifi yatola na bina mutandisi mutaddewo ekibiina ekyakadongo kamu ekirowoozo kino ekyegatta mwakijjawa mu kiseera ekyo kubanga era abayimbi baali batono tebaali bangi nga kaakati kakati neyagize eggulu era naye muyimbi ate era nga bwe nkugambye era muyimbi muyimbi ddala ate ku saidi eyaffe ng'omuntu okugenda okuyimba omala kuyita kuyiga ndongo bagita sigamba nti bino manye neneddoboozi kati bino ebyakakati keyboard ate ezajja ate nebwagira obugizi bwati nga yayimba luyimba naye nga omala kuyiga gita n'ogikakasa bulungi nebakuyita omuyimbi kati kyatuyamba ne tuba nga tukwatagana era bwe twatuula emmanju bwe tuti nga bwe tutudde wano ne tugamba naye ddala ffe okutukolangamu ssente lwaki tetwegatta naffe ne tusobola okukolanga ebintu bino ebweru kale oba nga tetuli wano mu ngeri etandika simba wakati awo bwe mwagendangaeyo mu bibiina byammwe radio uganda ne muyimba ne mwekunkumula bati babawa ssente nkugambye nti yasinganga nga bamuwa siringi kikumi atasinzebaasa ya siringi kikumi ati sinze baamuwangayo siringi abiri naye ng'ate kabaka kyeke ne bakakuweereza oba oli buddu oba oli kannabulemu ne bakakuweereza ate ng'abantu basasudde nga bayingira naye nga bano zino ekikumi baasayo bagikuweerawo kuggwa asinze mu kintu ky'okoze kino musazeewo mwegatte nammwe mutandika okulya ku kasente tutandike naffe okutambulako tulabe bwe tubeera naye nno ng'ekyomu kisomubi nga tetulina byuma olidde naye nzijukirabyali byaki mulina gitazamu naye kwegamba nti kati tuvudde ku bantu abatono twagala okukolera abaki abantu abangi kaakati nga mulina okufuna ebintu ebinaabawuliza naye nzijukira bulungi ffe okutandika okuba ba okuyimbira abantu bino ebyaffe twatandika n'omugenzi Paulo Ddamulira kyajjukira bulungi emugongo kyengera kubanga gye yasulanga netutandika tulina gitaazi bbiri naye kyeneewuunya tyoba abantu baawuliranga batya okusinga abakaakati kubanga endongo zaalinga nkalu si zaamasannyalaze naye nga tukuba abantu ne basanyuka n'olaba nga bawuliriza bulungi nebasaba ne anko kyesimanyi nti kati oyinza okukwata gitaimu n'ogenda mu bantu abawera ekikumi n'obakubira ne bawulira kaakani munange bwe twegatta ne tufunayo kamplifaya kamanda mukataddewo tukafunye kaliko enankani bbiri kuliko wosa microphone newooteeka ejita kaakati olwo jita n'ezaamasannyalaze tezigulwako era tetuzisobola naye kati abayindi abo abaali mu bintu ebyo ebitondebwa nga balina akafaakunaanyi mungi kati nga balina gye tuyita pickup nga gyosiba ku jita eno mu kituli wano pickup ng'okasibaawo bwoti kati nga kapiikinga bulungi ng'ogize ki ng'otadde eno mu amplifaya olidde kweganga gita epiikinga bulungi nnyo nevaayo newali microphone yemu eri gyerimu ng'otandika kuyimba olidde ate nno ssebo twatandika na kukukwatirira bukwatirizi nesitandi teriiwo nga munno yakukwatirira nga yakukwatira bw'ati n'otandika okuyimba gyogenda gyalaga yengaomulimu gwe gwakwata microphone galiwakwakugamu bwasanga nga akyakala obulungi ku stage bannanga akutte microphone ng'obonaabona nkutenga nalokwawo ngatenza okukujo nandyawo ntunula ate ng'abantu ngaffe tuliwo okuyamba gyebudde nevaamu nti nkukuba akaama njagala okukwagala nkuwonya ebizibu
ate tugatte bibiri omukwano nefuna tulabe bw'otonyirira embakyala baliwo nga nza kukutteka ennusu empita abawangi mwatulandiroodi waffe kiggwe kyoliko siggwe wandisaanidde oveemu eggambo omusajja nga ggwe ekitiibwa ky'oyina oganza otya nze omusuze obusuze twajja lwa nnaku yafoppa okuyimba oluyimba lw'akadongo kamuluno gw'olina okweyiriza ebigambo kubanga oluyimba luno omuntu aluteekako n'agenda ejjinja n'akumawo ng'oluyimba lukyaliko ebigambo nga mubijjawo ebigambo kiva mu kitone katonda kyeyakuwa kubanga oluyimba nyinza okuyiya oluyimba eyavudde nkya nentuusa essaawa nga ttaano nga ndi ku luyimba olwo lumu era ndooza senga tebyaliko budde lwandimaze n'essaawa ebbiri nga oluyimba luyimba lwakadongo kamu naye olw'okuba nti obudde buba butono ate era n'olubereberye ennyimba ze twayimbanga kubanga twali tetumanyi kye tukola naye kati mu kutandika okuyimba ennyimba ezigenda ku mayinja batugamba okumanya obudde oluyimba lwe lulina okumala era eddakiika ezimala ku buyimba obwo obwedde obwamayinja obwaffe obwamayinja nja kukulagako ku mayinja ago osanga abamu tebakyagamanya nga lumala eddakiika 2:00 oba 3 olwessatu luba luwanvu nnyo owulidde naye ekyaleetera ddala wano ennyimba okuwanvuwa abakongo be baleeta kubanga batandika okukuba ennyimba ezo empanvu kati oba Franco omuwulire oba ali omuwulizi ng'ayimba oluyimba n'ova ano n'ogenda ejjinja nga terunaggwako owulidde kakati ne wano nekitandika okugenda nga kigira ki nga kikula nekitandikira mu kadongo kamu muntu ayiiya oluyimba lwe n'ayogera ebigambo bye byonna n'abimalayo nga bw'abyagala wayimbako n'omugenzi basudde basudde mu pya nnyo ku nsi owulidde era sijja kuga nti nayimbako naye yali muto mu kisaawe ky'okuyimba naye ate nga ffe twamugjayo eri okujjawa wenjagala awo tunyumize basudde mwamuzuula muti akati nga bwegambye nti ffe bwetwagendanga mbyala eyo nga tusangayo abaana abamanyi okuyimba bakuba okufaananako nakiri kyenaggambye abakubanga ku binyumu ku biki kakati nga n'abantu obuntu be basooka okubagamba tiwe bwene tulina omuvubuka waffe ayimba nnyo katumuyite ngajjanga ayimba naye kati era omuyimbi era mwamugjangamu mumanya nti nno omwana ono ajja kuba muyimbi mulungi emirundi egisinga netubajjayo kakati era n'omugenzi basudde era naye bwe yali kubanga twali mu kibiina kyaffe ekya entebe gitasingaaze netumusanga emasaka eri ekalububbu kyamira kino ninoddeeyo era naye n'ajja mu ngeri eyo omusajja ayimba alina ekidongo kye netumuwa eno n'ayimba gundi oyo lwe yatandikirako mukyala mugerwa owulidde nomugamba nositumuleka mukyalo koffe ono tasigala akati netujja naye baali babiri n'omulala nga bamuyita Sekidde Emmanuel kakati netujja naye tuva eri ekabulububbu netujja naye mu nyendo e Masaka mu nyendo netugamba abantu netubateeka ku stage kuffe nno twagala abantu bano twagala kubatwala naye twagala mutulondereko bwe tutwala kati Sekidde n'akuba n'amala okuyimba ne baleeta basudde n'asuulawo mukyala mugerwa mutwale oyo mutwale oyo owulidde bwatyo bwawangula tiketi emuleete ddala emuleete ekampala oba yali amanyiyo yali tamanyiiyo simanyi naye twamulagirira bulungi wajja okutusanga era n'ajja naye mu kujja kwegamba twali tetwagala nnyo kutandika naye kusinziira ku nanka bwe yali nga tugamba nti katusooke tukuteekeko mu kibiina waliwo ekibiina ekirala kyali eyo kawempe ekyaba buvubuka abatoototo kubanga ate ffe twali bakuluka okuva kumukyalo obutamujuza kuwankawanka
obwavu n'obuyini.